Yes, alaba era awuliriza nkwaniriza nnyo mukwano gwange webala okubanga gy'oli webala okubanga oteze. Eno nno bagiyita the soccer world ekimuli Tata Phoebe. Mukwano gwange ogamba otya okusooka obusosi njala kutegeeza nti bannaffe aba Three Ways Property Consultants bagamba nti gwe ayagala okugula ettaka ayagala okwefunira ettaka ku bbeeyi ntonotono osobola okuyitayo n'obatuukirira ate n'obanga munange olyefunira. Basangibwa wali Kamanya Road okwata Bwakaliga Road kiririrawo ku police wakirira ku polisi ko eridda erungujja wobasanga. Mukwano gwange nno omungi alaba nkwaniza ate nenkusaba nti bwe gubanga omuntu gwe kusosa okujja wano bambi osubscribing era gwe already eya subscribing edda oba onkolera ddala bulungi nnyo munnange. Subscription yeeyo tugiteera mu ddala ekitiibwa. Tusazeewo nno okuddamu okubanga tukuwa eggulire wano wali nga bwe lizze eriba lyakagwawo erituuse eritudde lyetukuwa. Munange gwe alaba era awuliriza wowulirira bino breaking news. Omukulu Measach Ssemakula legendary legend mu muziki gwa Uganda wano abakubye omuziki naddala ogwa bandi ne bagunoza abakubye endongo ne baginoza. Wowulirira bino nga omukulu Measach Ssemakula wowulirira bino mukwano gwange gwe awuliriza nga Measach Ssemakula resigninze okubeera member wa Golden Band. Si kyokka era resigninze okubeera shareholder. Si kyokka era resigninze okubeera director mu kibiina ekyo ekyogerwako mukwano gwange gwe awuliriza. Jjukira nti Golden Production yatondebwawo oluvannyuma lw'okuba nti Eagles Production yasaanawo bwe beeyawula ne Geoffrey Lutaaya awamu ne mukyala we bo ne bagenda ne batondawo ekibiina ekipya ekyayitibwa The New Eagles. Kati nno naye nga era ebyo tebinnabaawo Eagles Production yasooka nefuna okusoomoozebwa oluvannyuma lw'okuba nti baalina omwana mulenzi yali Haruna Mubiru eyabavaamu n'akola Cream Production. Era awo ndowooza kinajjukira oluyimba lwa Mayinja Ronald bwe yayimba nti mutulaba ne mutwesiimisa naye kibuyaga lwali tikkula ennyumba lwe mulimanya ebiri munda. Abantu bangi bazze babeerawo ne bavaako ku Eagles Production ate abamu ne badda ne bagenda. Bw'atyo ye ono teyasobola kudda. Kati nno ne bafuna obukyankalano nga kyava okuba nti baalina amabanja mangi. Bw'atyo mwana mulenzi Geoffrey Lutaaya nga kati ye MP w'e Kakuuto wamu ne mukyala we Irene Namatovu beeyawula ku kibiina kino. In fact ndowooza nti kwali kweyawula naye ekibiina kino kyasasika ekiyitibwa Eagles Production. Bw'etyo Eagles Production ne bafuna The New Eagles eya Geoffrey Lutaaya. Kati bo bano ne basalawo okugamba nti ffe katusigaze erinnya eppya eriyitibwa Golden Band. Okuva olwo nno nga bamaze okweyawula Eagles Production Golden Production yajja ng'efuna okusoomoozebwa. Golden Band rather not Golden Band yajja ng'efuna okusoomoozebwa kubanga awo byebiseera atekka mwana mulenzi mwana muwala Station Mayanja we yaviira ate naye mu kibiina kino bwe bityo ne bibanga tebyatambula bulungi. Whereas banaffe aba Eagles Production bagezaako kikubeera ne baleeta abaana abapya bangi omwali ba Jovan Luzinda omwali gamba baleeta abaana
bangi ddala naye bwe bityo ne baba nga ekintu kibadde tekitambulira ddala bulungi n'akatono. Kati nno olunaku lwaleero Measach Ssemakula avuddeyo. Tugenda kubanga tukwongera nsonga kizawadde, tugenda kubanga tukunnyonnyola wano na wali, naye avuddeyo n'agamba nti resigninze Measach Ssemakula Sikyali memba wa Golden Band. Measach Ssemakula Sikyali shareholder mu Golden Band. Measach Ssemakula Sikyali director mu Golden Band. Ebisingawo nno tugenda kubanga twongera okubikutegeeza. Ninga webali nnyo wenno asubscribinga twagala nnyo webali ddala. Tewerabira linnya olusozi nekkirya olusozi wano tugiyita Zigoti Mega City Estate. Tugenda kubeera wano nga tukoze ebintu ebyenjawulo, tukolawo kibuga. Awasookera ddala ku kkubo waliwo ze tuyita egenda kuba commercial area, waliwo shopping mall n'ebirala. Kati awaddako wagenda kubeerawo abantu ababazimba za apartments, ennyumba ez'omulembe z'okusulamu. Kati ate awaddako wagenda kubeerawo daycare n'amasomero amalala, olwo wewali n'eddwaliro. Eno egenda kubeera site. Bw'ojja wano kati abantu 10 abasooka osasula obukadde 12 ne weefunira ploti ate nga yakyapa. Ovuga eddakiika emu n'ekitundu okuva ku Mityana main road n'otuuka wano. Ploti nungi ndowooza nga boolaba tuli mu kusenda, tuli mu kukola. Jangu ku 3 Ways Property Consultants tukuwe ettaka. Ate tetulina wano wokka, tulina ebusunju. Gwayagala ebusunju oyagala yiika obukadde 12 kyapa. Ate waliyo ne 5 ku 10 era ebusunju. Kati gwayagala Mityana road yenna Buloba, wano we tuli Zigoti, we Maddu. Kati ate gwe ayagala ku Masaka road everywhere tulina. Tusange Rungujja. Kwata Wakaliga road, kirira ku police wokiririra n'otuuka mu kasenta Kamanya road. Olutuuka gwe buuza 3 Ways Property Consultants ojja kuba otulaba mukwano gwange. Eno gye bayita Zigoti Mega City Estate, ettaka lya byapa. Kati wuliriza, tutawulula enkayana ku ttaka mwabayina obuzibu ku ttaka. Gwayagala okusenda ettaka nga bwolaba bwe kifaanana bwe kiti tukikolera. Naye ate ne buba weetaaze tractor, 3 Ways Property Consultants tulina tractor. Gwate ayagala okugula ettaka nga tolina bazimbi balungi bewekakasa abalungi ab'omulembe era tukuzimbira. Kwegala tukola ebintu bingi nnyo. Wenno ayina sente entonotono ng'ogamba nina obukadde bwange 5, nina obukadde bwange 6, naye ploti eye12 njagala, tukkiriza ekibanja mpola. Jangu tukuguze ettaka eritaliiko nkayana. 3 Ways Property Consultants, the source of choices. Tobulwa kyoyagala mu 3 Ways Property.